The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. At first, we hit your gadgets with our state-of-the-art digitalized mobile studio with the debate on the road behind the wheels. Later, we launched our magnificent studios located on Plot 1A, Sawagude Close, Lukulinanganda, Machindye, Kampala, where we bring to you our must-watch shows like The Mighty Drive, Monday to Friday, 8 a.m., Hotline, Mondays, 7 p.m. As for legal matters, Twins at Bar, Tuesdays, 11 a.m. Wednesdays, 6 p.m. is Afro-Caribbean Link, where we connect Africa with the Caribbean. Voltage on Thursdays, 7 p.m., featuring a youthful panel. Interface with Dr. Kiza Besije every Friday, 12 p.m. with his call to action against injustices. Snap Talk, Saturdays, 6 p.m. with the trio. A must-watch, The Political Dice, Sundays, 8 p.m. with the duo that never stammers, and so much more. Watch us live on all our social media platforms. We are The Alternative Digitalk. Real issues, real talk. Hi, welcome to The Political Dice. It's controversial, purely political, well researched, accurate and global. Oyagala bya parliament oba council. Yes, state house oba ghetto. Ani ayuga ku ground. Ani bwe babuze. Okimanyi nga Dr. Kiza Besije alesa amaanyi. Olwofadda bafutoli abateesemu obuvaazi. Oba yo DP eri kuki? Olwojema. Bano ba MKCG bo baddawa. Abo bafuna CDF bamala tebabanja. Olwo baba ate bange bali kuki? Abo bo akina kulabisa simayanga posturing tebabiri bali mu structure building. Naye ate ono ye. Ani oyo ba? Ye ali kuki? Oyo tumuleketa gamwanyiga mawu. Ebe ndabena birindira no ku The Political Dice ku The Alternative Digital nange Teddy Tenjo ewamune Farida Bikobere buli wa Sunday sawa 2. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. The program The Mighty Drive Joli Mukulaba era nga tugenda kutambula ffenna okutuuka ku ssaawa 4 ez'amakya g'olunaku olwaleero. Mwami Kalwanga Sol yamaze dda okuba nga atwegattako okusobola okuba nga attaanya ku bigenda maaso mu ggwanga ye biki byalaba. Omwami ono Councillor LC5 okuva mu district ey'Emityana ajja kuba atubuulira Emityana embeera eri etya oba oli awo tweyongere n'okumutegeera biki byakola okusukaawo. Tuli butereevu ku The Alternative Uganda ku Facebook ne YouTube channel yaffe. You can be part of the discussion by commenting in the comment section. I'll be reading the comments before we come to the end of the show. Be part of the discussion. Gwe ali mukulaba mukadde kano ne ku X kwetuli ku Instagram kwetuli there's a platforms kosobola okubanga ate otufunira. So it's The Mighty Drive tubaawo kuva ku Manda okutuuka olwokutaano ssaawa 2 ez'okumakya okutuuka ku ssaawa 4 ez'akalasa mayanzi. Mwami Karanga Enyebo. nsanyusa okulaba olunaku olwaleero. Nsanyusa nnyo okusenkanako. Nsanyusa nnyo okulaba mu nkyazizaako okubaako ettaffaali lye tugatta ku ggwanga lyaffe. Nze Nyakana Sawulo Kalwanga nga ndi kansala ku district Emityana nagira ku kaadi ya independent okusobola okuweereza bannabutayonja ng'eggombolola ku district yaffe y'Emityana. Naye nga okusomozebwa kuba kungi okusobola okuyitawo naye nebaza abantu b'ekitundu kyaffe okulaba nti basobola okunteekamu obwesigwa
ne baleka ebibiina ebirala byonna ne bansindika ku district mbakiikirire. N'ekiseera kye nabaweerezaako nga ku executive nga secretary wa gender community service. Twakola omulimu gwe tuteekeddwa okukola. Nkakasa nga abakyala ba Mityana district temwasigala kyekimu, abaliko obulemu wamu ne areas zonna naddala eza community okukola nga tusitula ebitundu byaffe. Mityana district etambula bulungi naye ebigisomooza bye bingi naddala nga mu local government mwe tuli okusinziira nga boolaba nti ffe tutambulira ku local revenue kati enfuna y'abantu baffe mu bitundu byaffe eri wansi. Ate nga sente ezo bwe tumala ozicollectinga zijja ku treasury then ate ne mulyoka mu applyinga nti mu budget yaffe twagala okulima enguudo, twagala okulongoosa ebitundu byaffe, okulaakulanya amasomero, ebyobulamu. Kati okumaliriza okusaba sente ezo okukomawo ku district kitwala ebbanga ddene. Oluusi ate nga n'ebyetaago mu gavumenti bingi, naye olwekyo nga ffe twali tusaba nti singa wabaawo embeera esobozesa bannayuganda okulaba nga services bwe baba bacollectinze revenue asigala ku buli district ne tuba nga tusobola okukola emirimu gyaffe mu budde ne tuweereza bannansi ne baba nga basobola okufuna services awatali kujula. Tuyina okusomoozebwa kunene naddala mu by'amakubo nga n'olunaku lwaleero bwenva wano tugenda kubeera mu bulungi bwansi kuva e Kabuwambo okutuuka ekigogola awo tewakyali muntu asobola kuyisawo byamaguzi oba okujja mu ddwaliro Mityana. N'olwekyo kati ngaffe abakulembeze nga tukwataganako ne minisita waffe ow'ekitiibwa Judith Nabakooba atufacilitatinze bulungi tugenda okuyiwa malamu mu kitundu ekyo kyonna nga tukwataganye ne bannansi, ekyemisana tugenda kukiri awo buli kimu nga tutambula ne bannansi. N'olwekyo manyi bwe tukwatagana n'abantu baffe abatandikirwako wansi ne tubamanyisa bulungi bwansi kyeki tukoze tutya okwesitula ngaffe nga tetulinze ssente za gavumenti nkakasa tusobola okwenyigiramu ebitundu byaffe ne bikula. N'olwekyo abaliko mwenna nsaba tutambulire wamu ku lw'enkulaakulana ya Uganda yaffe. Weewaawo tulabyeko abantu ab'enjawulo nga gandi independent naye nga emabega bw'onoonyereza bw'obikkula kateni abamu baba ba NRM tulina political party yonna gisubscribinga tu? Yes, essaawa ya leero nze ndi ku NRM Ruining era nga bannabutayonja nabasaba ekisanja kimu ne bakimpa 2026 sijja kukomawo ate nga kansala Welose 5 kati ate tugenda ku level ndala. N'olwekyo abantu baffe kyembasaba kwongera kundera basinzire ku ebyo byenkoze nga kansala ate nga nkyabaweereza emyaka gino ebiri egibulayo kwe baba basinziira banteeke mu kiraasi endala. Sijja kubeera nga Joshua kutuula mu kibiina kimu. No. Entebe ewooma omanyi bw'oyingira ebyobufuzi buno n'osaba ekisanja kimu waliwo wootuuka n'ogamba nti kakati Uganda etandise okumpoomera oba Mityana atandise okumpoomera n'osaba oyongezeeyo ekisanja. Ekintu ekyo nze nja kukola ekisanja kijja kuba kimu. Nyimirira nnyo ku bigambo byange. Era 2021 nze nnyina gwe nagamba nti nze kadi ye NUP ne bw'oba oginsiiga ku mumwa sijja gikwata. Sinnamanya political agenda yaabwe. Naye te baaliko amasannyalaze. Ffe tugamba nti amasannyalaze ne bwe gaba gaaka katutambulire ku sola ng'esobola okumpa ekitangaala ekimala. Ekitangaala kyaffe ekimala nkiraba wano ku NRM si ku NUP. N'olwekyo nze bwe mmanya nti bwe nzijja ewuwo nsobola okukukonkona nozigulirawo oluggi ne kugamba nsaba ku kikopo ky'amazzi ntwalira abaana bange banywe. Siraba lwaki ntambula n'omuntu gwe sinaba kumanya nina kunywera nagwe ntambudde naye from day one ffe waffe nga tuli be NRM. Era nekyannemesa okukwata kaadi ye NRM nalaba nga aliyo tajja gisobola ne mugamba tukwate ndekera kaadi bwe yagaana ne mugamba kanzije independent naye tojja kumpuyamu kigambo kyonna kikusojja wabula ngenda kunnyikiza njiri yange mu bantu bakole okusalawo ne bakukola bannabutayonja ne bansindika ku district Mityana. Kamba weereze Katonda yalimanya. Yalimanya kyalikuwa. So far mu journey no gy'otambudde, was this your first time okuyingira active politics or? Active politics yes, 2021 naye nze natandika okutegeera ebyobufuzi yali 96 twalina Oweekitiibwa Kasirye Gwanga ne Honorable Vincent Nyanzi. By then nali emyaka yange ena
naye nga basula waka. Kati olw'okuba discussions bazikoleranga mu ddiiro nga bwe twekutte ku vivi lya taata tubeera ne maama bye bakola byonna batusiba ebisanja ku magulu ne tutambula nga tubisibye. Kati ebyo byonna byampaliriza ne mmanya nti taata bw'abeera omusomesa kyanguyira omwana okubeera omusomesa. Kati muzeeyi wange yali munnabyabufuzi nga bw'oba onaawangula akalulu mu disitulikiti y'e Mityana bw'oba togenze wa muzeeyi Kalwanga tasobola kawangula. Era ky'ova olaba nga n'abaliyo bonna famire yaffe yebaleze okusobola ogenda mu maaso. N'olwekyo kyampa omuwaatwa we nalabawo political vacuum ne manya nti kati awo bw'ensongawo nsobola okuyitawo. Yes. Mu ssomero waliko omukulembeze okuba nti oyongera okuzimba obwagazi buno bwe walina? Primary nali mukulembeze from P2, P5 nembeera HP, P6 HP, P7 HP kuba ekina primary school. Then nenyingira Kigwa SS, nembeera sanitary prefect, nengenda mu MDD, mu senior hill, awo senior fonga tebakukkiriza. Of course. Then nenzija bwe nyingide HS njikoledde awo Seguku ku Kawombe Memorial Secondary School, nenzijanga sanitary prefect era nenkiwangula. Kwegamba nzize nga ntambulira mu level ey'obukulembeze ate bwe nzize wano ku university ndejje nawo ne tuyingira obukulembeze twali mu kubbinkana awo ne honorable zaake tugenda okulaba nga atukirako ne tumuwa n'agenda guild president ate First School of Education era ne tukulembera abayizi ne tutambula. N'olwekyo obukulembeze buno tuze tubutambuliramu ate nga ne mu church gye nsabira nga ndi chairperson w'abavubuka mu church St. Apollo Kive Bulaaya Namasuba. N'olwekyo obukulembeze mwe tutambulira ozokizimba sometime. Yes, ate nga tuzimbibwa abantu bajja bakulaba asawulo otambula oti n'eyisa eryetya si lwakuba nti omanyi nnyo okumokola wabula entambula ayo ejja mu bantu. Empisa bw'ozikulembeza zikuwa ebibala era ffe ebibala byabyo n'okubeera bakakkamu n'okutambulira ku bantu kye beetaaga tubirabyeko. N'olwekyo kye kitufudde kye tuli twebaza Katonda. Amina. Ng'omukulembeze yenna, because wonyumiza story yo from the start up to now. Yes. Obaako ne ekintu kye tusobola ogamba nti kino akirina kyankizo mu qualities oba mu nkola y'emirimu gye, kiki ekyo kyogamba nti kino kyankizo era kyasimba abantu ab'enjawulo bazze bakiŋŋamba nti okay, oli mulungi mu kino oba oli mulungi mu kiri? Ekisooka kyonna nebaza Katonda nti ng'oggyeko eddiini yange gye nzikiririzaamu ekikulu mu byonna njagala ekituufu. Ne bw'oba muganda wange ng'ontwala eno ng'ekituufu njiraba wano nkuleka wano ne nkwata wano, nze nzikiririza mu kituufu. Mu buweereza buno twetaaga tukulembeza service delivery. Ekyokubiri bwe mumala okuwangula akalulu bwe tuba tulayira batukwasa manifesto y'ekibiina ekyayingidde mu buyinza. As of now it is NRM. Bw'oba owanika omukono okwata manifesto. So we are the implementers of the manifesto of the NRM government. Whether you are NOP, DP, FDC, independent, NRM. Kati bw'oyagala okuwakanya okuteekesa mu nkola manifesto ya NRM toyina wogenda kusaka walala. Kubanga buvunaanyizibwa bwaffe ng'abakulembeze okugenda ne tukonkona enzigi ne zeggula. Abakulembeze ffe tetuyina kubeera nga tukaaba, wabula abakulembeze tuyina kuba nga tusolvinga bizibu by'abantu baffe. Kati ebizibu ebyo byateekebwa mu gavumenti mu manifesto President Museveni gye yawandiika ng'ekibiina kye. Kakati bwe bamala ogiwandiika mwe mumala okuwangula mulina kubuuza President Museveni oba ekibiina nti wano wagamba bwoti Emityana watusuubiza kino, mwatusuubiza seed schools, mwatusuubiza amazzi, amasannyalaze biriwa. Naye tojja bibanjiza ku TV wano. Kiki olina okukola? Kuwandiika proposal n'ogisubmitinga ewa line minister. Line minister bw'obeera ng'osobola okukwatagana naye nga totaddeemu nti DPNRM ajja kukwaniriza mukulembeze munne. N'oba ng'osobola okukola supervision enteekateeka ezo ne zigenda mu maaso. Kati ffe abatakyagala awe bagambira nti oyo tetumwagala we NRM. Yes, ntambulira ne NRM kubanga neetaaga kulaba ng'abantu baffe bava wansi. Teriyo muntu agenda kuva Nawanjiri eri
ow'ebutayunja omuntu agenda okuva ebusujju ajje yeebanjize President Museveni oba aba ministers okubaleetera services wabula gwe omukulembeze gwe batumye ku district okwatagana ne chairperson wa district ne mukwatagana ne CAO ne mukwata proposal eno gy'owandiise ne mugisindika ew'omukulembeze oyo gwe mwetaaga enguudo bwe ziba nga ziguddemu nga gw'oli ssentebe wa NUP naye nga oli wa district kikye tukusaba wandika proposal kwatagana ne CAO muwandikire w'ekitiibwa Katumba Wamala through our area minister Judith Nabakoba gwe tuba tuyina kubanga beebuuza mu Greater Mbene tuyina yaani tuyinayo Nabakoba w'ekitiibwa nti tusaba tukwatiseeko ewa Katumba Wamala w'ekitiibwa nti enguudo zaffe olwakitenga luguddemu Nyanzi luguddemu twetaaga ki twetaaga excavator kikye mutayina nti road units tetuyina kati ate omukulembeze yajja guguba sisobola kulinaana wa NRM nze ndi NUP nena nti kakati ne bakaawo abamu bwaba bakola emirimu gyabwe bateekamu kyekubiira nti omubaka ajja kujja amutegeeze entoke abantu b'omu kitundu gyenva balina ebizibu ABCD aze ne proposal ye bulungi nnyo agimala ogifuna agituuleko ekirungi kya weeraawo because on has alese proposal so NRM ekirungi ky'abakaawo ekizinganya service delivery services zaalibadde tezizingama olw'okuba bakaawo kaawo ayina kubeera in touch with PS MP oba ssentebe wa district ayina kubeera in touch with the political line kati technical line tugireka wabula enkolagana eyo gye mugatta mu ababiri yebaleetera kubanga omulimu gwa kaawo gwakuwa accountability na releasing money eziba ziri ku account kati bwe mba nga musobodde okukwatagana obulungi tewaliwo kitasobola kutambula era nze neewuunya sisobola kubeera nga ndi ssentebe wa district nennemu okukola emirimu ne kaawo tuzirabyeko scandals nyingi nnyo nga balemereddwa okukwatagana ne kaawo ateesa kino noono naye ayagala kino buli omu ayagala ekikye kye kiba kiyitawo ebiseera ebisinga amaanyi ameemanye batugamba gamala ebitembuga manya amaanyi go galiriddawa ggwe nga Sawulo Kalwanga nsooke mmanye n'agakaawo galiriddawa obuvunaanyizibwa bwange bwe nnyina okwawula ku bubwo wabula ffenna ne tumanya nti bwe ngatta obuvunaanyizibwa bwo nga kaawo nange ssentebe wa district oba omubaka wa parliament ne tutebolinga ensonga ku mmeeza ne tumanya nti bannamitiana beetaaga nsonga ki bannabusujju beetaaga ki ne tujjamu priorities ze tulaba ez'enkizo ne tumanya nti kaakati eddwaliro ly'emitiana teriyina CTV scan teziyina tetuyina bona abaana bonnasale abaana bano abajja bazaalibwa nga bakyali bato abaana bano tubataddemu ki naye ate bwe tutunuulira abantu b'ebusujju Lusaalira oba Malangala tebalina mazzi ga kunywa ne tubuuza ki ekituufu kati ekireeta okweyuzaamu kaawo agamba tusooke tuwe ebyobulamu enkizo ate gw'ogamba tusooke mazzi kakati awo wewava okuyulika gwe ng'ogamba nze nja kuleekaanira ku TV nga munnabyabufuzi nga tekinika asigala mu bitabo so bano bannabyabufuzi betulaba bajja ne beemulugunya ne bagana ntoke mu bitundu byaffe embeera tetambula bulungi tunyigiriziddwa mu kuwa abantu betukiikirira obuweereza baba beebuzaabuza oluusi kuba kwebuzaabuza ekisooka mu byonna bwe mumala okulayira nga mugenze mu buweereza manya ffenna tugenze fuuka baweereza kaawo tavaawo bamu appointinga bwa appointings wabula ate gwe olondebwa bantu kati olw'okuba olondebwa bantu demands ezisinga zijja gy'oli tezigenda wakaawo ne kaawo ku mukolo ne bw'atuula teryamumanya wabula bajja kugamba ssentebe omubaka wa parliament chairman wa USC3 kansala w'eggombolola teryajja kubuuza chief wa accountant tebabamanyi kati buvunaanyizibwa bwaffe ffe baatutuma ku luzzi kati gwe bw'ona atya ku luzzi ng'ogamba waliyo engo gy'ofudde engo terina mannyo galuma wabula kakkana omanye ennono y'engo eno butasena bidomola bibiri olina kusena kimu ekidomola ekyo wona akisena ojja sobola otwalira abaana b'amazzi wafumbira ekyemisana bagamba kagenderere nti aba opposition ba frustrating obuweereza bulemu otuuka mu bantu so that the next election babaanika obuzina nti tebakoledde bantu singa bakugamba nti embwa yaawali eruma naawe n'ogenda ng'ogamba embwa eyo eruma naye gwe n'ogenda ng'olina akanyama ko gitwalidde akawunya akawoowo kitegeeza embwa eyo eyinza okukkakkana era n'ogifunako omukwano bw'abanga akiŋŋambye yamulumako enkwata ye yakuluma etya
abantu abasinga ffe tubalabeeyo ku ground ng'omuntu ssentebe w'eggombolola naye nga P6 graduate ne bamuwadde saasi nga wa bachelors bana ba masters ambuulya hardware component software component ono tabitegeera ayagala kuwulya baleese miliyoni 3.4 ne breakdown yaazo nga eri etya nga takisobola kati yajja kugamba oyo saasi muzibu sasa ali ku policy na guidelines kawo atambulira ku guidelines buli sente bwe zijja ne bakugamba zino sente zigenda kukola ddwaliro ly'ebusunju lino zigenda kukola ddwaliro ly'ekitongo toyinza mu divertinga n'omugala tusooke tukole ery'emwera no wabula asobola okugamba nti tuyise supplementary nga tweyambisa council kakati mmwe ababaka ba parliament bwe muba nga temusobodde kuyita mu district councils kumanya bizibu biriyo ne mukwatagana ne ba area councillors ne ssentebe wa district ne kawo tojja kufuna biteeso byogenda twala ku floor ya parliament oba mu parliamentary committees ogenda okwesanga ng'omubaka gyali enamba bali 529 naye nga abateesa bali 83 83 abo boolaba era bw'osanga mu councils nga balina enkolagana ne ba district councillors oba ba city councillors ekyo kye kiyambyeko abantu bano okubalaba nga b'amaanyi bankizo bakola okunoonyereza ne weebuuza lipooti Honorable Ssemujju yagiggyeewa akwatagana n'abantu b'ekira kansa agituulamu owekitiibwa Muhammad Nsereko ekirowoozo kino akiggyeewa ku stakeholder akiika kubanga tulina olukiiko lwe balondebwamu lwe balina okutuulako naddala Roads Fund buli kimu Roads Committee zituula era nga ziri well facilitated ne bwe muba temusobola kujja ku district kutuula sente zino ne bwe zinajja nga za nguudo tebajja kumanya nsaasaanya yaazo ojja kulaba nga MP agamba nkolera ezange olw'okuba anoonya bululu naye nga guidelines zazze nti sente zino zigenda kiryokya okubulakanya kw'ensimbi ku local government nkulabyeko mawulire mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo obuzibu buli luddawa mmwe abagendayo mwagenda kusaka kwesakira mmwe nga mmwe kusakira mbuto zammwe nebaza Mukama Katonda emyaka 3 gimaze ku district Mityana ntuula ku lukiiko lwa education health and community service nga member Mityana district twakola okunoonyereza ne twesanga nga abasomesa ab'empewo bangi naye nga tebafuna emisaala ne tujja ne tukola lipooti ng'amasomero mangi ng'osuubira okuba nti Nyakana Saulo Kalwanga asasulirwa mu ssomero ly'Ebeekiina naye ng'ate omusaala gwe guyitira Nakaziba nojja ne weesanga nga gwe baakwapointinga kusomesa Kiryokya wakaddewa banga lyo lyaggwako ina kuwummula naye ng'ate omusaala gwo gukyajja ne tukola lipooti eyo ne bwe tumala okukola lipooti ezo ne tuzireeta mu district council nga committee kyekiddako batekiniko nga batuula ne executive ya district balina okuyita mu nsonga zino mugenda okumaliriza nga teziyise awo tugamba nti wateekwa okuba waliwo loopholes enguzi weeva kakati bwe tumala okumanya nti ekyo ekizibu kye tuyina okukisalira amagezi tutuula ne kaawo oba ne district speaker ne tumubuuza nti ensonga eno lwaki tulaba nga amasomero gano gasindikibwa okusiigibwa langi mu covid lwaki tegasiigibwa ate nga ssente zajja obukadde obusatu tulaba amasomero 12 tegasiigibwa ne ssente zajja ne tusaba audit report okugenda okujja okunoonyereza kuno mulina okubanga muli well facilitated as a committee from the cow kakati kawo bw'aba taba facilitatinze mwe temulina amafuta gagenda batwala kwongera kunoonyereza mugenda okumaliriza nga mu ebintu enguzi nnyingi naye ng'ate temusobodde kuyamba bantu bammwe kubbululwa na kufuna bwenkanya mu services n'olwekyo enguzi wejjira nti singa kaawo tamanya buvunaanyizibwa bwe kansala n'amanya nti obuvunaanyizibwa bwange bwe buno nkwataganye ne komiti kiki tulina okukola okutambuza emirimu buli muntu singa ali mu olubimbi lwe nga lutuufu tusobola okweyagalira mu buweereza bwaffe ne bwe tutaafune bwenkanya okuviira ddala mu ofiisi ya IGG evunaanyizibwa ku kunoonyereza ne ku buli bw'enguzi neebanga esigala Kampala nga tebasobola kukkirira ku ground kumanya buli kimu bwe kirina kutambula enguzi tesobola kuggwa mu Uganda.
bwe kiri. Ku kakiiko kano kootuulako aka health education tutandikire ku byobulamu district y'Emityana mu malwaliro agamu ojja kusanga tewali ddagala abakyala bafiira mu ssanya nga n'ebikozesebwa tebiriyo mwe ng'abakulembeze mulina eddawa ku nsonga nga zino okulinda embeera oba oliawo okusajjukira ddala. Ekisooka mu byonna njagala okwebaza abakulembeze b'Emityana abafuddeyo okumanya bannamityana biki bye bayaayaanira. Naddala ffe nga bakansalazi ogenda n'otunuulira facilitation abaweebwa ate nga mmwe muli ku ground okumonitalinga emirimu gya gavumenti nga mutono nnyo nga tosobola kutuuka mu buli wamu. Bakusasula every sitting of the committee and the council kwe mukoma. Naye ne wejja ne weesanga kati ng'ekyakagwawo eddwaliro ly'e Nawanyi Health Center 2 eddagala olwatuuseemu ekiro ne balinona ne balitwala. Eddwaliro ly'Ekitongo leero si lwakuna ku Mande lyamenyebwa naye ng'eddagala lyaleeteddwa kiro eddagala ne litwalibwa. Amalwaliro tegalina ba askali. Amalwaliro abasawo be ba askali n'osanga askali w'Ekitongo ng'ate akebera omusaayi. Ne webuuza mwe ababaka ba Parliament ddi lwe mwali mutuuziza ku nkuŋŋaana community meetings okumanya biki ebiruma abantu baffe. Eddwaliro ly'Emityana buli mwezi lizaala abaana abatatuuse olw'okuba nti waliyo early pregnancy. Lizaala abaana abatatuuse balimu 21. Naye ng'ate we balina okuterekebwa okulaba ng'abaana basobola okukula okutuuka ku bbanga lyabwe nga tulina obuuma 3 bwokka. N'osanga abaana nga balinga bwana bwa bumyu baba babikkidde muli balimu 2 bana. Wano we bazaalira eno ye waiting area wano we balongooseza kwegama lumuzi nga teziteredde. N'olwekyo omulimu gw'ababaka ba Parliament tebagukoze naddala ewaffe Emityana nze nkirumako nnyo. Kye kituleeta n'ogamba no kiki ekinnemesa okugenda okulondoola ensonga eno nkole ripooti tutambule n'ono. Ebisoomooza Mityana bingi. Eddagala lyolaba nga libula mu malwaliro liva ku mbeera ya bunafu bw'abakulembeze baffe okukubeerako ssentebe wa disitulikiti n'ababaka ba Parliament. Ababaka baffe mujje mukyalire amalwaliro gano mukole collective report nti biki ebisoomooza eddwaliro ly'Emwera ery'Emityana. Abantu baffe bano okuzaala bamaama bafiira mu ssanya kiva ku ki? Nti abasawo basasulwa naye abasawo tebaliiwo bali malwaliro gaabwe mu private hospitals oba clinics. Obuvunaanyizibwa okubeera ennaku 30 ku ddwaliro oliwa? Omukyalo ono gwe baleese ku ddwaliro ly'Emaanyi n'azaalira mu compound ng'abazadde sibeko kufulu abasawo tebaliiwo. Yes. Abasawo temuliiwo muliriddawa? Omusawo talina kwebaka wakaawe ng'ate obuvunaanyizibwa bwe kubeera ku ddwaliro kubanga mubeera ne office oba nti gwe okola kawungeezi onaakola ku misana. Naye lwaki nnakazadde w'eggwanga azaalira mu kkubo? Abazadde bafiira mu malwaliro. Genda Emityana olabe. Naye ng'obunafu tubussa ku babaka baffe aba Parliament. Bwe mutuuka mu Parliament mulina committees kwe mutuula. Ne bw'oba totuula ku committee ya health nga bw'otuula ku ya defense ensonga ogitebolinga ne bayitamu mu nsonga yo ogenda okumaliriza ng'ekizibu ekyo kigonjoddwa nga mukwataganye ne minisita ali mu eyo ensonga nga Mityana etereera. Naye lwaki tubeera n'emyaka 5 nga tetulina ambulances zituyambako? Ambulances ne bwe zandibadde teziriiwo naye ng'amalwaliro mu ddagala gye liri n'abasawo mwe bali. Naye ne tumala quarters 2.6 ng'Emityana tetufunye eddagala. Bamaama baffe banaabeerawo batya? Abaana banaabeerawo batya? Ennaku zino ojja kutwala okunoonyereza nti abantu bano abaana bano abazaalibwa nga baliko obulemu ku bwongo beeyongedde. Lwaki? Omuzadde afuna olubuto oba mwana muwala ali pregnancy zibaawo. Kati mu kwekweka kuno ng'omwana amaze okufuna olubuto ogenda okumaliriza nga tasobodde kugenda continental. Bw'atakufuna ddagala eryo n'okumukyekingako bamaliriza nga bazadde abaana abaliko obulemu
abaana abatatuuse ate nga mu ddwaliro teriyo ddagala. N'olwekyo community awareness is very important. Naye nga ereetebwa etya bakulembeze ffe kubeera ku ground ne tusomesa abantu baffe ne tubabuulira obubi bw'okukeera okwegatta, obubi bw'obutabeera mu masomero, obubi obw'obutasobola kugenda mu malwaliro kukola antineeto. Buli lw'okola ekintu kyonna nga kitambulidde mu kkubo ttuufu ne results zaakyo zibeera positive. Okay. Ate ebyenjigiriza bw'otunuulira performance ya Mityana district mu byenjigiriza, of course si ennungi eri awo olw'ensonga nti n'amasomero agamu agaliyo tegali mu mbeera nnungi. Waliwo abaana abamu abasomera wansi w'emiti ne wabaawo abasomero agamu ng'ennamba y'abasomesa vis-a-vis n'ennamba y'abaana tebikwatagana bulungi nnyo. Obuzibu buli luddawa because kati gw'oli mukulembeze ova Mityana buli ekiruma banna Mityana nzikiriza nti kati okimanyi. Ebiseera ebisinga twetaaga okunywerera mu bukulembeze. Era bw'osanga omuntu ng'ali mu bukulembeze ng'akugamba njagala okunyweza kino mulaba wankizo mugira mumulekawo. Ebiseera ebisinga ntunuulira nnyo ndi ku community education Mityana. Enakazi mu ggombolola yange ey'obutayunja nyinamu primary schools zirimu 10 eza gavumenti. Nyinamu private 21. Kati bwe nzimaliriza zonna 31 tubeerayo ne meetings. Gavumenti kye yasooka okukolamu ekikyamu nti amasomero ga private gano egajjako omusolo naye tewaliyo returns ate nga nabo bali mu kuweereza ggwanga. Twandibadde tugamba nti amasomero gano aga private wabeewo akasente akajja kayambeko kubanga nabo beetaaga okuyamba ku basomesa bano abaweereza abaana b'eggwanga. Bwe tugenda mu government schools ne bujja bagira nti mu gavumenti yeri ripooti gye nakugambye nti abasomesa bangi nga baatuuka okuwummula naye nga ate tebasobola kukola ki tebawummula ate tuleeta emityo gibeeremu. N'osanga omusomesa ng'ali ku bedsit okumala emyaka 2 naye nga ye bamuweerezayo ku ssomero eb'ekiina alina okuba ng'asomesa social studies ne mathematics oba science. Kati abaana bano abasoma bagenda kumala emyaka egi nga tebasoma subjects ezo ate watuuza ebibuuzo bya PLE. Abatuule n'ab'omu kibuga Kampala ababadde nga basoma oba abalala abali mu private schools. Tugenda okumaliriza nga performance mbi. Ekyokubiri, ennyumba z'abasomesa mu bitundu byaffe mu masomero ga gavumenti tewali. Private school kyekola ejja kuganja kuwa emitwalo 5 naye ng'osula wa ku ssomero wano. Naye mu gavumenti omusomesa bamusasula asomesa Mityana, asomesa Butayunja naye ng'asula Mityana mu ttawuni. Okuva Mityana otuuka eb'ekiina waliwo kilometers 10. Enkuba lwetonnye ku makya teri kusoma. Kaakati obutabaawo kusoma ne wabeerawo absenteeism eyo ereetera abaana okuperforminga obubi. Ekyokubiri twandibadde tusaba nti singa ennyumba zino ziddaabirizibwa abasomesa ba gavumenti bonna etteeka lyabwe n'ekirayiro kye baakuba kyakuweereza ne baba nga basula wa kkiriza obagaana. Bw'oba tosuzeewo ssaawa 2 olina kuba ssaawa emu olina kuba ng'oli ku ssomero abaana ne baba nga bayingidde classes ne mubasomesa. Naye tutunuulira embeera gye bayitamu ng'emalamu amaanyi. N'osanga omusomesa ng'ali ku bidoodo byanoga ali ku overkedo olumaliriza okusoma ayagala avuge ka boda agatte. N'olwekyo embeera gavumenti gye yateekawo ey'okwongeza emisaala gy'abasomesa abasayanses ekyaleetawo omuwaatwa munene nnyo. Kati bano bonna abakola arts abasomesa arts abo ogenda okulaba nga tebeewaayo nnyo. Gwafuna ekinene genda okole nange nsobola okuyiyizaako eno ebbali nsooka kukola bijjanjaalo okusobola okugenda mu classes. Ogenda okumaliriza omusomesa yandibadde mu classes essaawa 2 ng'atuuse 4 abaana balina okugenda mu break tewaliwo lunch tewaliwo buli kimu. Abasomesa essomero lirina okubeera n'abasomesa 15 ng'abasomesa balimu 4 asomesa okuva mu P1 n'ayambuka ku P7. Naye ng'ate ffe nze nakola busomesa teriyo omusomesa wa upper classes ng'asobola osomesa mwana wa baby class. Owa baby class yakola early childhood ate ffe si bwe tukola aba upper classes. Handling y'omwana eri different. Kaakati nurturing eyawukana
omusomesa ono azuula ebibi obunafu bw'omwana omuto owa P7 amanya birala kubanga owa P7 asobola okwetegerera. Kakati ate osanga gwe owa P1 kiki ekikusomesa sayansi wa P7 ogenda okumaliriza ng'ali eri mu P7 ate byasomesezaayo olw'okuba ali loaded omusanga mu P1 ali mu kusomesa parts of the insect naye nga si kyekyo. N'olwekyo obuweereza bwaffe gavumenti yandibadde egamba nti tusoosowaze nnyo okwongeza abasomesa emisaala. Ennamba y'abasomesa abalina okubeerawo babeerewo ku lw'obulungi bw'ensi yaffe okusobola okugenda mu maaso n'ebyenjigiriza okutumbuka. Ekyokubiri tulinaako curricular activities. Osanga omusomesa wa math nga yalina okusomesa games. Owa science nga gubawa MDD. Kyokka tulina ne new curriculum. Tulina new curriculum. Abasomesa abamu gye batannategeera bulungi. Nga n'abasomesa tebagimanyiiko. Tuli ku basomesa nali ku ssomero ly'ebeekina n'empita omusomesa ne mugamba omanyi kyenjagala mpaka ku scheme of work. Nga tamanyi na kyomugamba scheme of work naye ng'atandikira mu college. Teriyo muntu ayita mu college n'oba nga tamanyi scheme of work buli kimu okumanya ennambika y'ebintu. Saabasomesa abaliyo bakibogwe. Bakibogwe nnyo. Naye ate musirise. Mwana waani. Musirise ku nsonga nga zino ng'omwana w'eggwanga afiirwa okuba nti muteekawo eddoboozi nti abasomesa be tulina eno mu disitulikiti ey'Emityana bakibogwe. Abasomesa b'ekibogwe ekibaleetese ekyo kwe kubeera mwana waani. Si Mityana disitulikiti yokka sijja gyogera ku yokka. Kiri jeno. N'osanga omusomesa nga mutamiivu ku makya atagala naye ng'akulaga ayingira kirasi. Ye head teacher. Nze awo nga nkwatagana ne DEO ne kaawo nga mbawandiikira nga mugambadde nsaba ku lw'obulungi bw'essomero lyaffe kirino mu kitundu omusomesa ono tumuwe transfer aveeyo wantasobolawo. Bwe kiba nga kigaanye awo tuba tugenda kulwanagana fe abazadde olukiiko olufuzi ne tukwatagana n'omusomesa ne tumugamba no wano twagalawo kino. Abakulembeze tuveeyo tusitwe eddoboozi lyaffe. Abazadde bano tubawe kye bateekeddwa okufuna kuba betujjamu obululu. Bwe tunaasoosowaza okwagala okufuna obululu ne tulema okusoosowaza service ebitundu byaffe bigenda kuzikirira ezaali entoogo zifuuka ensagazi. Weewaawo katusoke tugendako mu kuwummulamuko katono nnyo programu ekyali Mighty Drive bwe tukomawo ajja kwongera okuttaanyako ku nsonga y'obumenyi bw'amateeka. Deputy RDC okuva mu disitulikiti ey'Emityana omukyala Prosi yali alumbiddwa yabulira watono nnyo oba kaabulako katono nnyo kubanga naye munnange embeera ye esajjuka oba oli awalugulamu obulamu ajja tubuulira ku bumenyi bw'amateeka wamu n'enteekateeka za gavumenti PDM mu disitulikiti ey'Emityana performance eri etya. Tugenda mu kuwummulamuko katono nnyo. Mighty Drive ye programu gy'okyalaba tukomawo temuvaawo. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Are you craving for that special meal that will entice your taste buds and leave you with lasting, thrilling memories? Look no further. Spice Island Bulenga has got your answer. Natural, fresh and delicious juice, the best meals. Don't miss our daily specials from Monday to Sunday. Pizza Wednesday, Saturday Pizza Bonanza, you buy one and take two. Come dine with us and feel the experience. We are located at Prime Shopping Center in Bulenga, Mityana Road. For inquiries, call us on 0704111720. Spice Island, we treat your cravings. Beautiful people, you're welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo every Saturday right from 6 to 7. Napo zino twajirwa flat tami. Tukyayambala ko kugoyo obutukwata. Wajja na ku body shaming. Speak up.
gendo ba confronting obagambe ekyo kyemukola si kirungi towerabira nti tuli wano ku the alternative dig talk mukwano gwange gwali topic kiri wandyagadde twogereko is it about family nga tize tata wange amanyira nkola n'obuvunanyizibwa nyina bungi era agezaako n'anyamba yambako yanda naye kumukubira kumubuuzaako noga mama we bali kunzaala Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Come and visit, call me. Simanyanga I miss you bichi. Especially ngembera y'obudde sinungi. Naye n'omuntu akwagalira mu season yaba takwagala ze nkubuulira. Just be commenting at topic yona gyandyagadde twogereko tujja kwa tujogera kwano ku the alternative dig talk ku share enganzi the snap talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Kulika nnyo mu kuwummulamu okwo programu ekyali ya Mighty Drive nze omumbejja luwedde Lilian atuli ne mwami Kalwanga Soul omwami ono LC5 tukuva mu district ey'Emityana twogera okutanya ku bigenda maaso mu ggwanga naye atusigidde ekifaananyi Mityana butya bwali ku byobulamu ku byenjigiriza naye njagala ndozaakonekoko ku bumenyi bw'amateeka obumenyi bw'amateeka obususe mu Mityana ensonga ya ly'ebbula ly'emirimu mu Mityana especially mu bavubuka enteekateeka za government PDM performance yayo eryetya mu Mityana wabula n'ensonga y'ettaka era nga eno omukyala Prosi Deputy RDC mwe baali bagenda okubanga bamuttira ensonga nneeno ey'ettaka mu district ey'Emityana ekutte jemba abantu abamu basenguddwa ku mataka ag'enjawulo nga bano nno bagaa nti baliwo mu bukyamu naye ensonga eno mukyala wa Minister wa Lands omukyala Judith Nabakoba ate eno gyasibuka ne twebuuza lwaki emberebezi nga zino ziviira ddala ate mu district oba oliawo Minister owa Lands mwasibukira ddala tutambula ffenna but oluvaawo tugenda kuba tukoonako oba oliawo ku bigenda maaso mu ggwanga ye atunuulira ati ensonga z'abavubuka biki oba oliawo byagamba nti bakulu baffe abaliyo oba bakadde baffe abaliyo ensonga nga zino zibalemye okuba nga bazitambuza bulungi nnyo kakati enkato bagituweemu naffe tuweevugira ekintu tulabe gye kinaggwera discussion etambula butereevu ku Facebook page zaffe The Alternative Uganda ne Digtalk TV ku Facebook so nga ate YouTube channel yaffe eri The Alternative Uganda tuli live era osobola okubeera kitundutundu ku discussion eno mu comment section tekayo endowooza yo nja kubanga nzisoma ng'ate show tetunaba kubanga tugimunzeka kansooka enzireyo wa mwami Karanga obumenyi bw'amateeka toza wetuba tutandikira wennyini because kati Deputy RDC bwabanga yatuuka mu mbeera ng'eyo nsonga za ttaka naye ate era nga tukizingirizaamu obumenyi bw'amateeka mumbejja neyanze nnyo neyanzeege okusooka mu byonna nsaba okwebaza ow'ekitiibwa Honorable Judith Nabakooba Honorable Nabakooba akoze omulimu ogutaliiko alina si kuba nti mwagala naye obuvunaanyizibwa bwe abukoze nga Minister wa Lands ekisooka mu byonna akwataganye n'abakulembeze abo bennyini abasobola omweyanjululiza ne bamubuulira amazima nti kino kye kituufu ekiri ku ground ensonga y'ettaka nga bw'ogikoonyeeko tubadde n'ensonga y'ettaka awo ewaffe mu ggombola y'e Butayonja ng'ab'ebibanja n'abattaka ng'ensonga ziva ku busuulu abalala balandiroodi baagala kutunda naye nga kwatunda mayiro y'ettaka gy'ayagala okutunda yonna ejjuddeko abantu kwe kuli ebijja ozitali gamba nti bali eno Kampala nti oli watunda kintu kye kiri awo kikalu oba Nakasongola nti luli awo lwererezi wabula okuli abantu ne tuwandiikira minisita waffe Judith Nabakooba ne tumugamba jangu ebeekiina ebyalo 8 nga babitwala era nga bamaze bagamba mwe mukwateemu ebyammwe mukole ki mugende ebiseera ebyo era ow'ekitiibwa Prosi Mwanjuzi Deputy RDC aliwo
ne tukwatagana ne minisita najja ku ground n'asomesa munnakibanja etteeka lye ne n'owettaka etteeka mwolina okuyitira. Gwe ow'ettaka bw'obanga ogenda okugoba ow'ekibanja oyise mu tteeka ki? Yo wange ow'ekibanja bw'oba otunda ekibanja kyo oyise mu tteeka ki? Ensonga y'ettaka nga bwe yali mu 2016 okujja okwambuka awo si bwe guli Mityana. Abantu b'ekitebere Honorable n'abakoba abazizza ku mataka gaabwe bonna nga badde bagobeddwa. Kwegamba bwe kubanga kulwana nyinza okugamba nti ebitundu 6 ku 100 afubye ate nga tali yekka wabula ne state minister bwe batambuza emirimu. N'olwekyo gavumenti esinze ezizigwa naddala gye tujje tusomera ebyafaayo ezimu ku factors ezireetera abakulembeze okugwa zisibuka ku ttaka. Kasatotereza land issues abantu bano ne bayigganyizibwa ogenda okumalirizanga buli muntu waali okwetaasa kujjayo Jambiya kugirayo munnefumu ye emmundu ezitambula buli muntu ng'ayina n'olaba omuntu n'ajja ku kibanja n'agoba abantu ku ttaka lyabwe kwe bamaze emyaka 7 obujjajja bwonna butudde okwo gwe nossaawo emmundu olw'okuba n'okomona amanyi nti ow'emmundu ajja kunkuba essasi limu nveewo abagamba bugambe nkoze eki awo nzigaddewo. Olunaku lwajjo nabaddeko mu ofiisi ya minisita era nga ntuteyo ekiwandiiko ku bantu abagobebwa ku bibanja. Oli alina ekibanja yakigula endagaano weeri busuulu amuwa gwe n'ova e Kampala n'abasirikale n'abantu abatamanyiddwa bakutta obusaale ne mukwata ekkubo eribadde ligenda ku kibanja ky'abantu ne muliziba. Ente ne zisaayibwa ne zitemebwa zonna, embuzi amayumba ne mubiyiwa ku ttaka, abantu ne bagoba ku bibanja byabwe. Omuntu ono omusuubira kulaba atya ng'ogenda ku dduuka ekiro bwe bumenyi bw'amateeka. Ba RDC omulimu gwabwe bagukoze era nebaza nnyo ow'ekitiibwa Prose Mwanjuzi deputy waffe Mityana RDC nti ezimu ku nsonga ezaagaza okutwala obulamu bwe kulwanirira muntu wa wansi okulaba obwenkanya. Tuyina abaana be tumanyi nga baabula nga n'essawa ya leero tubanoonya ng'ensonga za ttaka. Oli n'amukozesa transfers nga tamusomeseza nti eno osayininze ku transfer ye ekyapa n'akyusa ne kidda mu mannya ge. Ogenda okumaliriza omugamba nti mukama wange ensonga eno omwana ono wamukola kino na kino twagala okumanya ekyapa kino wakikyusa otya okuva mu mannya ga gono okudda mu gago. Omwana ogenda okulaba yabula tetumanyi oba bali mu makomera oba baafa naye ng'ezo zonna ensonga mu ofiisi ya minisita gye ziri era nkakasa agenda kufuba okulaba ng'avaayo mu bwangu ajje. Naye tasobola kumanya nga ffe abakulembeze tetumubuulidde biri ku ground. Minisita taloota nti leero ngenze Butayonja, leero ngenze Lusaalira, leero ngenze Kiryokya. No, abakulembeze ffe abali wansi ffe tulina okusituka ne bassentebe b'ebyalo, ow'omuluka, ow'erosefere, area councillor ne chairperson wa district. Chairperson wa district buli week wabaawo security meeting n'atebolinga biki ebisomooza abantu be. Kuno kubeerako DPC, kubeerako RDC, ssentebe wa district ne CAO bonna batuula. Bwe minisita bw'abanga afunye obudde olw'okuba nti Uganda yonna alina okutambula asobola nayo okutuula ku komiti eyo ne balaba tumazeewo tutya bino. Kati ensonga ezo bwe ziyambibwako gavumenti efacilitatinge bulungi ministry ne bassentebe n'abakulembeze b'ebitundu okulaba nga bwe wabaawo ekigenda mu maaso ng'osobola okudimandinga lipooti okuva mu mukulembeze. Buli mwezi muwandiike lipooti nti Nyakana twagala okumanya ebifo ebutayonja omwezi guno kiki nti kino. Bwe bamaliriza kwota neggwako nga lipooti 3 z'oleese oyina bye waleka emabega tujja kukoshoninga ku buli bw'enguzi. Lwaki walekayo ensonga z'ebyettaka abantu bawali nga baatemulwa ate nga mu lipooti yo tetubirabamu oli mukulembeze eki? You facilitate them, you demand them to give you what reports. So tulabe nga obwenkanya security wise nga esobola okubeera stable. Mityana tujja gamba nti abantu baffe tebasomeseddwa kimala. Osanga omuntu ng'omusango gwe yandiwaabye kwero si wano adduse wa ssentebe wa district
omusango gw'amaka nga gwagenze ku poliisi naye ate nga ne ku kitundu kwero si wano kuliko ow'abakyala family issues ne ziba nga ziri resolved awo naye osanga poliisi y'Emityana ng'ejjudde abantu lwa butamanya wawe balina kulopa misango tojja kubanga omwami wo yakubye oluyi oba wayiridde omwami wo amazzi agookya olw'obutakkaanya naye ate n'oddukira waladisi ssentebe w'ekyalo sooka omubuulire ssentebe akulifaalinge w'olina okukola ki okubeera abakulembeze bwe tunaakwatagana obulungi Mityana esobola okugenda mu maaso ekyokubiri tuggyewo ebyobufuzi eby'empalana bw'oba okimanyi ng'oli wa NOP nga minisita wa NRM muli bakulembeze si bibiina bya bufuzi zino ekkooti bubbereeti bwe tubuggyako n'essaati za kyenvu tusigala tuli bannayuganda twetaaga okulaba nga mwenna mufuuse bakulembeze so si bannabyabufuzi ebintu ebyo biba birina okwawukana nga mumaze okulondebwa minisita byebisoosoowazibwa nga tebannalondebwa anti kati tumaliriza okulondebwa obadde munnabyabufuzi luli kati fuuka mukulembeze aweetaaga omukulembeze w'eddiini aveeyo nga tayambadde bereeti nga tayambadde saati ya yero munnaddiini mu saavisi gy'ogenda okuweereza ku Sande manya nti ku nsonga z'amaka tuyinza kuzirifaalinga tutya mu byawandiikibwa ne tusomesa abantu bano ne bakkakkana ne tuteekawo kaliya guidance abantu bano ne bamanya biki bye bateekeddwa okukola tugenda okumaliriza ng'obumenyi bw'amateeka buweddewo naye obuli lwe tuddira ebyobufuzi n'omanya nti nze sinywa China w'eniyoppi nze sinywa China w'FDC ekyo kikyamu kikunzibya eggwanga lyaffe n'osigala ng'ofuna omusaala naye ng'ono omuntu akuyiirawo omubiri ku ground omusizeemu ensigo ey'obukyayi etagenda kuvaawo n'olwekyo twandibasabye abakulembeze tutambulire wamu tuzimbe Uganda etambula ffe twagala okuyingira parliament naye ng'ekitutwala mu parliament kusoosowaza bino ebiruma mu nnansi gwe byotafaako omubaka kwatagana ne mukulembeze munno nakuweereza abantu ye lwaki gwe olowooza nti ow'embogo alina okwewalana n'ow'emmamba ffenna tuli baana bannambi lwaki gwe osuubira nti okuba nti bona ayogera kino n'okyankalanya eggwanga lyaffe n'oyogera obwakabaka ebikikinike ojja kufuna popularity mu bantu that is cheap politics n'ensi yaffe oba ogisizeemu ensigo embi Katonda bwe yalaba abaana ba Isirayiri nga abaana b'Emisiri nga babonaabona n'abawa Musa n'abagamba abasomose bagende yabasindikira emmaanu basobole okufuna ekyokulya babeere nga balamu ensi esobola okutambula ng'ekula naye kati mwe muddidde emmaanu mugiyiyeemu obutwa ate muliisa abantu bamwe be mukulembera kitegeeza n'oyo gw'oliisizza obutwa generation eriddawo ejja kumanya nti ono yali atambuza butwa tetuli mwagala ye Uganda okulaba ng'ekonzewa ne tutandika okugamba bajjajjaffe abaaliwo nga baliira ku lusaniya lumu baalagawa lwaki ffe si kwe tuliira enkwezenge obutayagaliza n'effubitizi bye bireeta ebyo ensigo embi gye musiga mu musingi guno ogwaleero ffe abavubuka abaliwo ffe tugenda otwala eggwanga lino mu maaso kizo bagaana emyaka eginaddako 30 Pulezidenti Museveni tajja kuba pulezidenti ffe basawulo abaliwo essaawa eno ba myaka 3 ffe tugenda okubeera ba pulezidenti ffe tugenda okubeera ba PS ba minisita abateekerateekera eggwanga naye bwe tunaasima omusingi gwa leero nga tugusimbye ku bukyayi tujja kuwemula omukulembeze w'eggwanga tuwemule Katikkiro tuwemule ani gwe jjajjaawo wakula awemula lwaki olowooza nti kino ekyaleero olw'okuba tuli mu nsi eri digito kyekigenda otuyisaawo kyokola olwaleero omwana wo kyagenda okukola enkya naye kijja kuba kibi nnyo mu mbejja okulaba ng'omwana wo wa myaka 15 ng'ali ku TikTok atambula ali bwerero olw'okuba gwe maama nawe byokola God forbid tuzimbe ensi yaffe nga tuzimbira ddala okuva wansi obukulembeze buva mu maka ne bugenda mu nnono ne bugenda mu byobufuzi buli muntu w'oli oli mukulembeze okusinziira nga tonaba ku demandinga chairman wa district nti kino tokikoze kino tokikoze kino tokikoze gwe ali mu kuvuma president w'eggwanga nti talimye luguudo lwaki ewuwo wabunye omuddo ku lubalaza gwe amakago gakulemye okukulembera ate oyagala wali asasula emisolo aliwa oyo yennyini oyo abanja oluguudo osasula omusolo tetuganye naye kiki ekisibye omuddo ku nnyumba yo President Museveni si yakuganya osima kaabuyonja awakaawo
President Museveni si yakugana ogulya mukyala wo Gomesi. Omaze n'omwana w'abandi emyaka 2 ne gyazaalwa tomanyi ekyo ko banja kabaka. Lwaki enteekateeka za gavumenti zino nga PDM opposition temwagala baziganyulwemu? Teriyo nteekateeka ya gavumenti. Bw'otunuulya manifesto nga bwe yajja 2021 priority basooka giwa PDM, Parish Development Model. Era olw'okuba nti obukiiko bwa LCs tebwalina maanyi nga LC1 weevaawo odda ku 3 ne bamanya nti kati tuyite mu parishes. Parishes zino ne ziba nga zisomesa abantu nga tweyambisa ba parish chiefs. Okay. Parish chief ono akwatagana n'oweggombolola ne musomesa abantu. Kakati abakulembeze kye balina kiri kimu. Naddala abeNUP nze nkiyimirirako wano. Bajja nga tuli emitiyana akugamba mugende mwenzo sente za gavumenti naye muzeegendereze. Osize ensigo embi. Emmanuel ogiyeeko obutwa. Kakati anti kati abamu bagamba nti zikozesebwanga kubagula endowooza yaabwe benga ekyuka ku kibadde bakkiririzaamu. Nti oba oyagala okuganyula mu nteekateeka eno olina kuba wa NRM. Tekiriyo. Enteekateeka zino zonna nga zigenda okubaawo twasooka mu mindset change nga tukwasiza bakulembeze bennyini. Abakulembeze ne basomesebwa twatuula kampiringisa ffenna ab'emitiyana ne batubuulira enteekateeka za gavumenti bwe zigenda okutambula. Tugenda okumala okugenda ku ground ng'ekivudde mu bakulembeze baabwe waggulu kirala kweno kye batusomesezza. Jjukira gundi NGOs zino ziteekamu ssente nga bw'olaba zikoyika ezo. Ziteekamu ssente kusitula bitundu byaffe. Ne tujja ne tusomesebwa. Bw'ogenda mu emitiyana kankuwa omuluka ng'ogw'eŋŋandwe mu ggombolola Mwenva osanga groups nga obukadde bwe bwajja 10 abantu baabufuna. Abantu abaabufuna ku ndagamuntu zaabwe ne forms tekuliko we bakubuuliza nti oli wa FDC oba oli wa NRM nti toofune. Bakugamba yogera erinnya lyo woova ebyenfuna byo endagamuntu y'amannya mwejjira essimu yo ejjira kuki era ssente bwe zijja mu manyaganyakana Saulo Kalwanga singa zijja nga gajjidde mugambo mbejja nga ge wateekako ssente ezo tezijja. Naye kati abakulembeze baffe ne babijjisa enteekateeka ya gavumenti eno kubanga teri yayagaliza ya munne kuzaala nduusi. Aba opposition we banaalaba nga gavumenti PDM program eri successful bajja kumanya nti 2026 tebalina bajja kufuna bululu. Naye ng'ate buvunaanyizibwa bw'oggwa omubaka oba ssentebe wa district okusomesa omuntu ono n'omumanyisa ebirungi ebiri mu PDM. Asobola okutuuka 2026 omutwalo okunoonyeza akalulu ali mu musana ayenjeera ng'alina kyalesa awaka. Kati essaawa ya leero twagaba emmwanyi nange kennyini nga kansala nenfuna emmwanyi zange 1,205 ne tusimba emmwanyi. Essaawa yayo zitandise okuleeta ekimuli ekisooka. Nali wa NRM abeNUP bonna baazifuna bakansalazi abantu ku ground bonna baafuna ku bwereere. Gavumenti kyekwata emmwanyi 1,000 nezikuwa ng'oli wa NUP oli wa NRM n'olowooza nti tekwagala. Enduka y'emmwanyi emu ya 1,500 emmwanyi 1,000 ye miliyoni emu n'ekitundu. Okyala mwannyinaze kaakati bwe tuba nga bamaze okuwa emmwanyi zino n'onooga endebe z'emmwanyi 5 essaawa ya leero emmwanyi endebe emu ya mitwalo 4 n'ekitundu embisi. Emmwanyi zino bw'onaazinoga n'otwala omwana wo ku ssomero gavumenti nga tekuggyeko musolo ogenda gyekwasa ki? Gw'alina ekirowoozo ekigamba nti enteekateeka za NRM toziyingira ng'oli wa NUP sigala mu myaka 25 mu maaso abaana bo bali kubuuza ekibuuzo nti dadi wali liddawo okusimba emmwanyi. Katikkiro yatukubiza okusimba emmwanyi ne tukwatagana n'ebitongole byonna ebigaba emmwanyi ne tuzifuna ku district bagabye emmwanyi embizi tuzigabye ente tuziwakisizza nga tweyambisa artificial insemination. Kakati gwe olibeera luddawa? Teriyo gavumenti egenda kutuleetera ssente tuyire ku mmeeza wabula egenda kuyita mu programs fe abakulembeze tusomesa abantu bwe tumala obbasomesa tubabulire nti kino ky'oliteekeddwa okukola oyingize ssente mu nsawo. Museveni ne bw'otaamulonde ng'olina ssente zo mu nsawo takulinaako buzibu. Bobi Wine ne bw'otaamulonde ng'olina ssente zo mu nsawo takulinaako buki? Buzibu. Obuzibu kwe kugenda ewa Bobi Wine ng'omugamba ndi fuutu sooja nakunoonyeza akalulu 221 nkusabayo emitwalo 5 omwana wange asobole okujjanjabwa omwana wange agende ku ssomero. Bobi Wine ajja kugamba sirina ssente wabula ddayo okole.
kati gwe siba mu ovule myofu vuma nga bw'oyagala naye nga wenyigidde mu nteekateeka za gavumenti. Watunulira district ey'Emityana performance yayo oba ne bweyimiridde essaawa zino, do you believe nti abakulembeze abaliko bakoze? Abakulembeze ba district tukoze omulimu gwaffe. No, obukulembeze bonna obwa district ey'Emityana okwo twalizaamu n'ababaka ba parliament. Twandibadde tukoze bulungi naye ebyobufuzi bwe tuva mu kalulu bitandika nkeera. Kiriza obagaana kyenkugamba kyekiriwo. Bye mutadde ku mwanja okusinga okuweereza abantu abaabalonda. Kyekiri Emityana. Twandibadde tuperforminze bulungi. Naye disunity among leaders ye yajjawo after okulayira nga kuwedde. Nosanga nga ssentebe wa district ayagala bwa MP. Nosanga Nyakana Saulo nga ayagala bwa MP. Oyagala kujjayo mukulu wo? Nga ngenda kujjayo Kalwanga. Nosanga speaker wa district nga ayagala kujjayo Baagala. Nosanga deputy assistant vice chairperson wero C5 nga ayagala kujjayo ssentebe 226. Kakati ono omukulembeze w'Emityana owa district talina bwagenda kulaunchinga luguudo mu municipality Emityana ayite area MP zaake nga mugisha ya launchinga ajafuna ombaka wa parliament ow'Ebusujju tayagala kuyita Nyakana kubanga akimanyi Nyakana ayina political interest mu kifo kino nenga yes kati naye nga kye tulina okukkiriza nti twandibadde tukkiriza nti eno entebe ne bw'oba ojagala otya ojja givaamu lwakuba tujjira mu biseera nga bikyamu. Wano omuntu wa wansi yafiirwa oba omuntu wa bulijjo yafiirwa mu ngeri emu oba endala. Mwe abakulembeze temusobola kwekomako kale ne musooka muweereza abantu ne mulyoka muleetamu ebyobufuzi. Ekintu ekyo kiri kyajja nnyo naddala mu kisanja kino ekiwedde. Teriyo wa NUP asobola genda nga balaunchinga PDM nga minisita Naabakoba yakikulembeddemu naye nga ate kiyamba muntu wa wansi gwonoonyaamu akalulu. Ebyo byezimu ku nsonga ffe zitugambisa nno n'abantu baffe abatulonda babiraba nti omuntu yennyini anaawa enteekateeka za gavumenti okuzissa ku mwanjo gwe batambula naye. Abantu tebakyali ku kkala na ntalo zammwe no baagala kulaba ani abaweereza wabula saani abafumbira emmere ku mikolo ani abasalira embuzi oba ani abawadde omupiira no baagala kulaba ani aseeseetudde abantu bano genda mu maaso. Naye nga twandibadde tetutambudde bubi ng'abakulembeze naye waliwo ddire ya ssente okujja ku district ogenda okumaliriza ng'ebikwetaagisa abantu bye bakubanja bingi naye bikuli mu bulago naye nga ku akawunti ya district tekuliiko ki? Tekuli ssente. Kwota ne babasindikira miliyoni 6 ne muziyisa nga zakulima luguudo lumu naye nga ate n'oluguudo olwetaaga miliyoni 15. District chairperson ng'atudde ne executive oba ne kaawo kye basalawo nti kakati kye tulindeko ssente endala ezigenda okujja tuweze ezigenda okulima oluguudo olumu. Naye kye tulina okukola awo wakati nga tulinda ssente zino okunyikiza obuweereza bwaffe wansi tufulume office tuwandike proposal tuzise mbaline minister nga bwe twatandise luli mu kusooka tulobinge. Tosobola kutambulira mu budget gye bakuwadde ya miliyoni 6 gwe ssentebe w'eggombolola y'e Butayunja n'olowooza nti osobola okukolera abantu. Tosobola kukolera abantu b'Emalangala oba Banda ng'oyise mu budget eno gavumenti gyekuwadde. Olina okufuluma ofiisi yo n'onoonya enzigi ezisoboka okuggulwa be bakulembeze abakusingako. Bwe weebalama abakulembeze bali olw'okuba ekibiina kyabwe tokkiriziganya nakyo kkiriza obagaana abantu bagenda kukubamu ebituli bagambe tolina kyotukoledde era vaawo. Era 2026 ogenda kulaba abakulembeze bangi nga babasenza luti nga kikere kyandikuyambyeko kaaba nekikubikira naye olw'okuba tekirina kyekikuyambye ng'osindika. N'olwekyo twettanire nnyo enkolagana ne teamwork. Teamwork bw'ebeerawo ne tuba nga tuli united nkakasa bwe tunaagatta emikono gyaffe awamu tujja situla ejjinja eddene eribadde erizitooyeredde Mityana district liveewo bannamityana bayitewo basobole okutuuka gye balina okugenda.
Okay, kudakika 27 ezakaita ku Saibiri ez'amakya g'olunaku olwaleero program ekyali Mighty Drive osobola okubeera kitundutundu ku discussion eno ng'ogenda mu comment section nsaba ogikozesa otekere endowooza nja kubanga ngisoma mugenyi waffe olunaku olwaleero asobole okuba nga addamu ebibuuzo byonna ate bemusobodde okuba nga muweereza omukulu Twaha Matovu webale nnyo kubanga ate kwolinja kwebaza omukyala Nakyeyune Rita agambye tuwulira mukulu Sawulo ayagala kujjayo muganda we David Kalwanga kiki ekiviiriddeko abooluganda okubbinkana nga Sawulo ye yavuganya David. Munnange obukulembeze si bwa nnono. Obukulembeze bw'ebyobufuzi bwawukana n'obwennono. Ffe bwe tubeera mu nsonga za family issues ezo tukkaanya. Ate bwe tugenda mu politics nze nsobola okumanya nti kati gwe kyekinnya tosobola kibuuka. Naye ate nze nnina wano wensobola kibuukira kubanga nnina oluggi lw'enkonkona ne lweggulawo. Ffenna golo yaffe eri emu. Connections somewhere. Yes. Ze tutunuulira. Kati gwe omubaka w'ebusujjwaliryo simuyinaako mutawaana. Wabula nze nnyina by'ebiddaba byatasobola kukolera ddala emyaka 10 gye tumuwadde. Ngojeko kyogamba nti bya Oluganda lutugatta eno nga tugenze kwabya nnyimbe kwanjula kola biki ne mu service delivery nyina byenda banga bingi nnyo emyaka 10 nga ne bona amwongera emyaka emirala 5 talina kyajjagattako wabula ffe omugijja omuto tulabira wala ne manya nti kati wenkuba line ejjinja lijja kukuba effulungu liri nsobola okutwalira bannabusujju balyeko kino nonyeza ekavule nze nga nonyeza ku Kyaddondo bannamitiana annabusujju bannanonda n'engenda ne mbaweereza nga nsinziira Kyaddondo bajja kulaba wenjawulo kuggwa aweerereza ekavule nze demand ze zireetedde bannabusujju okunsindika okugenda mu parliament ziva mu manifesto implementation bye mbasomesa ebigirimu ne tusaka ne tuleeta ku ground ne bafunamu be bakugamba no tukwetaaga wano so singa nze omuntu nzekka nange omuntu nkyagala naye bakugamba nti no Sawulo okusinziira ku kite twabawo gwe substitute ye kasobola tukubira gole twala ku faino awala kuba oli mwenna mu sharing erinnya lye limu Karanga fe tuli ba Luganda. Yes so ne baganda kati asobola omujjawo aba muganda oli amusingako twalabako Yayatule ne Kolotule nga basamba emipiira ne Kolotule bagenda okulaba nga ne bagamba Yayatule ono asobola okuwa obulungi akanyaako era bakakwasa Yayatule tebaddamu kwejjusa manisite netandika otwala ebikopo nakati nkakasaba nabusujju Yayatule yazze ajja basambira omupiira nga tusinzira Ekyaddondo tujje ku ground Mityana ne busujju temugenda kwejjusa wano Nakyeyune Rita agambye nti yasooka n'awagira baagala ate oluvannyuma nadde ewa Nnabakoba kiki ekiviiriddeko okwekyusa Nakyeyune yawagira baagala gwe nti wasooka n'oteetera ne mukyala Joyce baagala kakati ssaawa zino obwadde wano tuwanira ow'ekitiibwa Nnabakoba. Nakyeyune mwebazizza naye kamuwe ansi entuufu bwe nabadde neeyanjula wambuuza ki ekyenkizo ky'olina nti nze ndaba ekituufu. Last year twalina olunaku lw'abakyala mu ggombolola yange y'Ebutayonja. Olunaku lw'abakyala luyisibwa Women Council. Women Council gye ndimu ku district Mityana omubaka baagala nga talinyangayo simwogerako nga ye era nkimanyi ne bw'aba alaba programu eno tasobola kunyiiga talinyangako mu district council naye ng'ate abakyala bano aba Women Council be basalawo ani mugenyi omukulu gwe baagala ku lunaku lw'abakyala balonda ow'ekitiibwa Judith Nnabakoba nze kennyini neesitula ningenda wa Woman MP aliko Honorable baagala ningenda mu ofiisi ye ng'akyatula n'ow'ekitiibwa Mpuuga ne mugamba abantu b'Emityana beetaaga bino okulaba nga olunaku lw'abakyala lukola ki lubeerawo bakisuulawo kyokka ngate tulina line minister waddamu no following back okumanya lwaki yes nagenda okulaba nga bo bakifudde kyabyabufuzi naye nga teffe twetaaga nkulaakulana nyina ebibiina by'abakyala 25 byetaaga okulaba nga bikulaakulanyizibwa gwe mulamwa gw'abakyala okwempawalinga abakyala ku lw'okulaakulana kwa Uganda ey'omu maaso Honorable Nnabakoba ne tumuyita ne tumugamba gwe mugenyi omukulu najja bwe yajja tugenda okulaba ebintu gwe twali tutasuubira ne tutandika n'okwejjusa nti twakola ensobi ono ye mukulembeze omutuufu asaana okubeera mu baki abaana yalayinga ground for 2026 tekiba na buzibu naye naawe ali mu ntebe okoze eki okulaba nga abantu bwe bagenda mu maaso ne tugamba nno era nze natona ne Honorable baagala
ne mugaa honorable okusinziira bwe neeraba enkola yange ey'emirimu n'eyo tezitaalinga nze nkutte ekkubo ntambula n'owekitiibwa honorable Judith n'abakooba naye aweereze simuyinaako buzibu ne bwe tusinkana ku mikolo oba wa no nze ekkubo eryange lino ate n'abalala osanga abaava mu NRM nabo nga batambula n'ono gwe balabamu omulamwa gwabwe n'olwekyo ffe tunagenda mu 2026 tujja kulaba mukulembeze ki asaanidde tumuteekeyo era nga tukakasa n'essaawa ya leero campaign gye tuyina eyakomawo mega launch honorable Judith n'abakooba gwe tugenda okukomyawo ng'omubaka wa parliament kuba twamulabako n'avaako kati essaawa ya leero tumaze okussa ku minzaani ejjinja bwe tumussaako bwe tuti akanyuga bukanyuzi waggulu nga tumutwala mu maaso ng'agenda aweereza bannamitiyana n'olwekyo mwannyinaze takulimbye tutambula leka kubeera ng'amazzi ga kitaba ng'otudde wamu oli bw'oti buli kimu w'okirabira kulukutako teriyo mazzi galisitagana nti gasobola kulundibwamu kyennyanja amazzi galina okuba nga gakulukuta ekyennyanja ne kisobola okukula ekyennyanja kyaffe kyakuze kikulukuta kigenda mu maaso yes balina ettooke lye baakuwaddeyo tetutambulira nnyo ku matooke service delivery gye tukulembeza amatooke gajja luvannyuma weewaawo ndowooza bigenda maaso mu ggwanga ozza obigoberera era march to parliament yaliwo ku lunaku olwokubiri nzikiriza nti wagiraba wenyigiramu seenyigiramu lwaki ensonga zino tezikwatako ez'obuli bw'enguzi obuli bw'enguzi tubulaba abaka ba parliament be twalonda ni gwe walabayo nanti kati bo baali balina basanga ku parliament bababuuze lwaki obuli bw'enguzi bufumbekedde nnyo musiga lino because otugambe ne ku district emiti eno obuli bw'enguzi bungi nnyo era okwekalakasa tukukolayo naye kisooka mu byonna wakati nga gwe munnayuganda bakukunga ogenda ku street weekalakaase omubaka wa parliament ku lwokubiri yaliwa owuwo akugamba nti genda olwokubiri waaliyo olutula lwa parliament essaawa ya leero nga tunoonya ne baganda baffe be baasiba mu kalulu ka 2021 tebalabika essaawa ya leero nga baganda baffe abaafiira mu struggle baafa mikwano gyaffe gyafa omubaka wa parliament gwe baafiirira oliriddawa famire zaabwe muzirondoola ani gw'osindika ku street okwekalakaasa bamukube bamulemaze famire yeesigale ng'ekaaba nga mwe muli mu parliament timuteesa okwo si kuteeka butiti umutima gwa kuteekamu kutya mu bannayuganda obutavaayo ku demandinga nsonga ze balaba nti tezitambudde bulungi ab'omuti babeera baseka ng'ab'ow'amaanyi bakaaba njagala okusaba bannayuganda ekintu kimu ku front line y'abeekalakaasa bwe tunaalabako ababaka ba parliament mmwe abatugamba tugende twekalakaase tujja kubeera mabega wammwe wabula temujja kuddira ffe tubeere ku front line nga mwe muli mu parliament mweyongeza misaala supplementaries zisiiba zeeyongera enguzi ziri mu kutojjera buli wamu social medias ziriko bayimba mmwe sente za G20 ze zaatandika ne muzirya temwekalakaasa mu ababaka mwennyini ne mugenda mu sente z'okuyisa supplementary Christmas buli mubaka n'afuna obukadde 10 munnabusujju yafuna ki essaawa ya leero tulaba 1.7 tulaba 500 millions sente ezo bwe mumala wamu okuzifuna bannabusujju returns ziri ki waliwo enkola eyaliwo eyayo labisa twagirabanga wano nga mugitulaga labisa yaliwo ne mujja ebeekiina mwe ababaka bennyini ab'opposition nti abasomesa tebalina mayumba ku bajeti yammwe gye mufuna ng'ekibiina kyammwe mwaleetako muzimbe essomero abasomesa babeerewo abalonzi bammwe basobole okusomera mu budde bwe muba nga ekyo temwakisobola kubanze kyendaba okulabisa njagala nnyo nkugambe nti abaana ba gundi tebalya n'obatwalira akasawo k'omuceere olabisa semaka naye bw'ogamba nti abaana ba gundi tebalya ng'ate nabwe tolina kyobalya gwe kennyini gwe baweerabisa tujja basaba ekintu kimu enguzi tugirwanyisa enguzi tetugyagala enguzi teyina gyetwala ggwanga lyaffe y'ensonga lwaki ne President Museveni essaawa ya leero olaba abantu babakutta abatadde mu ki ne bakwata small fish the big fish isongebwamu olunwe tebannabakubanga bakwatibwako abantu bonna bakwatibwa nga bwolaba kati ababaka ba parliament 5 bali luzira essaawa ya leero ne mu kino ekibiina kyammwe mwabeeni yupi naye bagenda kujja lwaki bwe babagambako nti muli babbi mukwata baana babantu ne mubassa mu makomera mujjeeyo obukakafu obulaga nti temuli balyake okwekalakaasa dini lubo wasaava mulaba abadde mu kkomera
ne bamweyimirira lwakwogera ku buli bwanguzi. Oyo muganda waffe bwe tutambula naye. Ensonga ezamutwaza mu kkomera oba oliawo zaali za propaganda oba oliawo n'ebigambo byayogera. Ensonga ze ne mubaka Joel Ssenyonyi zikyagenda mu maaso era omusango gukyaliwo. Ekyo kwe tusinziira era ffe tetumugambako nti Ssenyonyi mulyake. Twogera ku 1.7 n'obubizi obusuulibwayo nga indicators. Buli lwoliraba akabonero k'embizzi nga bakakusuulidde bwe bati kitegeeza endyayo efaananako akasolo tekakkuta ate nga tekakula. Ffe twetaaga okulaba mutugambe twekalakaasa ku lw'emisolo nga mwe abakulembeze baffe mwe mutukulembedde ffe ne tudda emabega. Tujja bawerekerera mu Uganda. Waliyo buli bwenguzi. Nsobola kirowoozaako wadde nga sikiinaako bukakafu. Kubanga abavaayo bonna be basinga okukwata babaka ba parliament be bali mu bulyake. Amawulire agavaayo bukedde mabegako yakamala bikuba olupapula nga sente za G20 ziweddewo. Ng'Oweekitiibwa Mpuuga ne Bobi Wine bali mu kayana n'ababaka nti akakundi ke mwakolawo sente zino ze mwalidde kikyamu. Babaka ba parliament si ba LC1. So this march to parliament gwe mu kulaba okuko ogirabamu ensobo ogirabamu value yonna gye yataddewo ku nsonga eno y'obuli bwenguzi because President Museveni ensonga y'obuli bwenguzi azaajogerako mu 10-point program za NRM elimination of corruption nayo mweri naye ate ne tulaba nti ensonga eno eringa etateereddwamu nnyo maanyi so kati bannayuganda ne basitukiramu ne bagamba nti kakati ffe ensonga katugyekolereko mu kulaba okuko the act of march to parliament yaliwo ku lunaku olwokubiri olina eggumba lyonna lyogirabamu temuli awooka wenja okugamba nti temuli. Lwaki ogamba temuli? Ensonga ezimu ku ze twetaaga okulaba. French Revolution bwe yali ejja 1789 waliwo March of Women nga bademandinga for their rights. Waliwo corruption mu France eyo nga yezimu ku nsonga. Ne wabaawo okubanga abannansi abanene bagibwako okuwa emisolo ng'ate bano bapizanti emisolo gibanikibwa ku bo. Ne wabaawo okulinnyisibwa kw'ebbeeyi y'omugaati mukakabaka n'abagamba omugaati bwe guba gubalemye mugende muli eki keeki okukudaala okwo kwaleetera bannansi. Kye baakola baakwata ba prominent leaders nga bawulaba balobisiya baddantoni baani abantu abo bonna ba Charles Datenith bonna beeyiwa ku street. Abafalansa bano ne bavaayo bonna lumu nga bagoberera ba Charles Datenith baddantoni balobisiya beba MP baffe betulina mu parliament mwe ba lobbysphere mwe ba Dantoni bwe munaatula mu parliament mwabe ekitiibwa mwenna ne mugamba ffe ba peasant bakomona nti tubalwanirire never. You are killing our generation for nothing. But the issues these young people are raising zirimu amaanyi ate kati gwe bwobanga ozijunguludde bw'otogaa nti temwabaddemu nnyo maanyi kuno si kubamalamu maanyi because abavubuka babaddenga oboolyawo bintu bino tebabyogerako nnyo. This time round tubalabye kati bavuddeyo. Ebisinga okuleeta ku revolutions nti ekyabadde Kenya twagala tukirabeko e Uganda revolutions bwe zijja kati bannayuganda abagenza okwekalakaasa tebakikoze nga bannayuganda bayagadde balabe ekyabadde Kenya kisobola okukola e Uganda wane waffe tekisoboka. Lwaki abakulembeze baffe betuyina beeyagalizanga bo tebaagaliza bannansi. Abakulembeze baffe abasookerwako babaka ba parliament. Abaka ba parliament bonna batemuli ku street mwana wani gw'osindikayo. Twagala ffe okulaba ng'ositula bano abantu b'ennawanjiri abantu b'ewabigalo bali abasembayo ave ku nkumbi ye ajje ku street yeekalakaase ng'omugambye nti tulwanirira bigimusa kukka. But this is instilling fear in people not to come out okwogera ku nsonga ezibanyigiriza. Nze munnansi nze nkyogera lunye saagala nnyo omukulembeze yogera ekituufu so si ekisanyusa abalala. Ate sigamba nti nja kwogera kituufu kyokka n'ebikyamu bibaamu kuba sinze ntuukiridde. Ffe twagala okulaba nga gwe munnansi obudde bw'omala okujja ku street weekalakaase kwata enkumbi yo lime emmwanyi. Bwe banaatugamba nti okwekalakaasa okuliyo ebbeeyi y'ebigimusa yavudde ku mitwalo 10 yagenze ku 18 ffenna tujja kweyiwa ku nguudo. Abasuubuzi bwe baali beekalakaasa tebeegattibwako bantu balala. Beegattibwako kubanga naffe gye twali tusuubulira yonna amaduuka gaggalwa.
era twali wamu. We didn't see Ugandans on the streets. The same Ugandans who complained that the cost of living is very high. Tetwabalabako ku kkubo. Feche lwaki kyajja bwe kityo okwekalakaasa kubaamu emitendera egy'enjawulo nti tulina okwekalakaasa okw'emirembe n'okwekalakaasa okuli violence. Kaakati bano bagamba tuggalewo amaduuka gaffe nga sigino egenda eri gavumenti okugiraga abasuubuzi bayita mu ki. Local revenue asasula omubaka wa parliament, asasula ba technical ava mu basuubuzi. Bwe tukuwulira ng'eddoboozi ly'ogwo omubaka wa parliament olwanirira musuubuzi tukwegattako kubanga tumanyi olwanirira ono bw'atumbuka naawe osobola okubeera obulungi. Naye omubaka wa parliament alaba omusuubuzi ng'akaaba ne bakeera kuyisa supplementary. Supplementary zino ze muyisa zikosa musuubuzi. Revenue enyiga buli muntu yenna esawa ya leero n'ennyumba mwe tusula eziri mu cities muno ogenda kulaba nga nazo ziwa emisolo. Naye nga tene semiti eyazizimba yaliko omusolo n'amabaati gabaako emisolo. Twandibadde tugamba nti omusolo guno gw'oguze ku semiti gumala bw'ozimba ennyumba z'abapangisa abo beera ng'okoze eki okomyawo. Mwe ababaka ba parliament bwe mutaalima erubimbi lwammwe ne mutusomesa ffe bannansi abali wansi okumanya eddembe lyaffe we liri. Mbakakasa Uganda terina wejja kulaga. Mujja kudda awaka mwabe busujju mwebake naye nga ono mubaka wo wa parliament essaawa zigenda okuwera 8 nga bali mu kwevugira mu mmotoka batudde mu nkiiko zikutula ddiiru. Tuula olime emmwanyizo. Omubaka wa parliament tumudimandingeko kulaba ng'eddagala erireetebwa ku katale liri ku mutindo ebijimusa biri wansi emmwanyi osobola ogikungula ng'otunda endebe emitwalo 4 n'ekitundu n'oweerera omwana wo. Naye ekyokujja ku street tekirina bwe kigenda kugattira ku ggwanga lyaffe. Oba oliawo okujja ku street ly'eddoboozi gavumenti lyewulira because abasawo bwe beekalakaasa ensonga zaabwe zaakolwako. Abasuubuzi bwe beekalakaasa they ended up meeting the president of Uganda. Could it be nti eddoboozi gavumenti eno lyewulira lirina kuva mu kwekalakaasa oba mu kwegugunga? Ekyo kiba kikyamu. Omukulembeze omutuufu wandibadde tolinda kwekalakaasa kw'abantu. Singa obeera awakaawo abaana ne batandika okukuleekaanira gwe taata lwaki totuwa fiizi biki baba bavudde ku nnono naye eddoboozi liba likutuuse mu matu. Kitegeeza olina okumanya nti abaana bano nkoze ntya okusoma. Abaana bano bonna katutuule wamu tuteese bwe tunaakeeranga okulimako munaabanga muvuddeyo ne mulyoka mugenda ku ssomero nja sobola okufuna fiizi. Naye kireetedde fiizi okubula y'ensonga y'okuba nti sente zenfunawo maama wamwe zaanywamu omwenge. Tulabe maama avudde atya ku mwenge. Kati tukusaba gwe maama waffe pulezidenti kwata bano bamaama abanywa omwenge abatwala sente z'omusoleza ntutute ku ssomero bakangavvule ebyobugagga bwabwe ne bwe babyetaagisa kubaggyibwako bibaggyibweko sente zikomewo wansi. Naye ekisinga okutuluma nti taata sente zojja ku maama ezandibadde zituweereramu naye n'accountability yaazo erwawo okulabika ffe bannansi okugitegeera nti yeeno. Tujja kusaba amateeka galume obwenkajja bubeewo. Uganda bwe tunaabeera nga tusobola okuweereza nga buli muntu alumirirwa eggwanga lye Uganda yaffe ejja kusobola okutambula. Gwe munnamitiana ali eyo ssentebe wa disitulikiti oba akakiiko ka service commission ng'omwana bw'ajja okusaba omulimu osooka musaba miliyoni 4 naye nga omwana oyo agenda omusindika abeere saasi w'eggombolola. Local revenue gwanaakolekitingayo ajja kusooka kuzibikira sente zino ze mwamuggyako. Tuteekewo embeera ng'omuntu afuna omulimu nga musinziira ku merit so si ani. Mumbejja singa wano wajjawo olw'okuba oli muganda wange tosobola kuweereza kampuni n'ekulaakulana jangu olw'obusobozi bwo. Naye tuyina obulyake obulabibwa n'ayonka ng'omwana olumu teeka ku nsibe n'akanula eriiso. Lwaki osaba omuntu enguzi? Maze emyaka 5 mu field bukyanga mmaliriza kusoma kubanga n'okunoonya omulimu gwafuuka omulimu. Sirina ssente omulimu mugulanze ate n'okugufuna kuwaayo ssente. Kati owange onsuubira ku monitoring otya nga nakuwa ssente zange ng'ompadde omulimu? Kaawo inginiya w'ebyenguudo bw'oba omuwadde nga tuwadde contractor
okulima enguudo tusaba temubajjaako ssente kubanga tolina bojja kuŋŋamba nti oluguudo lwalina okulimibwa miliyoni 10 contractor n'omusaba miliyoni 2 okusobola okumuwa contract eyo yes ajja sooka ku kino 10 atemeko abirige agagalye gaddeyo gye gavudde ssente be bona ayagala okulya ku ezo ssente ezandibadde ez'amafuta nazo baziteme abandi badde bagamba tugenda kulima tuyitekeko ettaka tuyiweko malamu tutekeko culverts ezandibadde 8 zigenda kugendawo 6 oluguudo lwa Kitenga oluguudo lwe Kizikibi olwandibadde lutwala emmotoka eva ekitongo ng'eyisa neva Emitiyana bagenda kukola oluguudo lumu ng'olina kulindira munneeri obwonna buli bwanguzi bakawo baveeyo mu woofiisi bajje ku ground bwe tusalawo nti BOQs ez'okukola oluguudo luno ze zino bills of quantities twetaaga kino na kino na kino tubirabeko naye lwaki oluguudo lukolebwa mu myezi 4 ne luba nga luyise ate ng'etteeka lya local government likulaga nti oluguudo lunaakolebwa oba okuddamu okuddaabirizibwa nga wayise emyaka emirala emeka 4 enguzi yereka buli kintu kyonna nga kigootaanye kubagirya kwagiwaayo n'oyo ateekeddwa okusupervisinga abantu bano ayi jijji neewuunya omulimu gwe nga ffe Emitiyana tunoonya ne we tulina omwetaagira nga tetumulaba naye avudde nga yenfunda eziwera ng'agamba nti emirimu gy'agikola naye bw'agikola gimwetoolooza gimutwala mu State House anti mukama we yamuwa omulimu gyali ate bw'abanga avuddeyo yavaayo n'enkola ya lifestyle audit ne bamugamba nti munnange bano abantu bange bo tobakwatako sente zino ze batwala newankubadde bazitwala bayinvestinga mu ggwanga lyabwe. President Museveni oyo omulaba nyina nze ekiti mwe mulabira nja kugamba ekintu kimu ffe waffe mu kyalo gye tubeera eggunju bwe liba linaalya enkoko liina ekifo kye liina kimyufu kiringa ennyaanya kijja ne kiteekawo bwe kiti ne kyasama kati ennyaanya eyo enkoko bw'etunulira ozegenda kubojja mu nnyaanya olubojja mu nnyaanya beppa nga bagikwatirayo ng'ekwatibwayo. President Museveni bw'akugamba IGG tokwata ku bali banguzi kubanga sente ze bakola bazi-investinga wano ye ateza ati kaakati bano bamaze dde okukwatayo kati awumbyeko n'olwekyo gwe enkoko gwe agenda okubojja sooka kwetegereza nnyo kye ngenda okubojja kyani bwe kiba nga kyabwereere kireke eri akatono nga kako Uganda ejja sobola okutambula okukula. Ababaka baffe aba parliament balinga nga tonnagoba nkoko nga tonnaba kugoba nkoko kuyingira nsiko musooke muyingire ensiko mugobe ekibe ekibe kino enkoko ogenda ogizza ewaka ogigambe nkoko gwe toddamu okuyingira mu kisiko omwo mulimu ki ekibe neffe tulina enkoko zaffe wano nga ziyingira ne ziriira wamu n'ekibe ne balyako ze balidde 10 ne gasigalawo ekibe kikanya kulya naye nga bo tebasobodde kumanya nti ekibe kya bulabe. Tubadde tubasaba musibeewo olukomera bwe muba bakuyigganya kibe kuva mu kitundu kiveewo ne kituyamba kimu abalowooza nti mugoba ekibe mututeekerateekera okugenda mu maaso ng'ate mmwe mweteekerateekera kwetwala mwekka mutuleka mu nsiko. Tusaba Uganda etambula ng'enkoko teteesa na kibe. Uganda gisobola okutumbuka okugenda mu maaso. Ensonga zo ziyisizza nnyo mu ngero. Toyagala kuba ku nsolo botto, toyagala kugamba ku bantu bano direct. Nsolo bagamba direct. Naye abuulira omugezi Yesu yayitanga mu ngero n'essawa ya leero enjiri etambula. Yesu teyavangayo direct. No, abo batutegedde kye tubagamba. Ekibe bakimanyi, enkoko bazimanyi, eggunju balimanyi. Mwe abatwalayo emimwa gyammwe bajja gisibirayo. Mu 10 points programs NRM. Ku percentage ki gy'oyinza ozziwa nti kati zino zituukiriziddwa? Ekisooka tuzaaliddwa mulembe gwa President Museveni. Twafuuka ba Museveni zimu. 10 points programs eyajja nazo mu 86. Tusomyeko nsome. Kati tulinga
tuli mu government ya President Museveni mwe tukolera emirimu nga tetulina kwe tulifalinga ng'onaayita research obulungi buli point gy'oleeta olina okubeera ne reference kati bw'otunira 10 points program nga bwe yazireeta yakugamba akoze kyova waliwo omuyimbi omu yagamba nti President Museveni tolina bw'omugamba nti takoze nga yajja mu gya kinaana ng'ennateete wonna waliwo olusuku nga waliwo nsalu kati alabawo zaakeedi kati ye abaakolaga akoze eki akoze nze kyensinga okwenyumiriza mu programs ze esooka eri emu security security wise Uganda tulyoke ekyo nkyebaliza essomero lya Lubiri haliwezezza omwaka mulamba bukyanga libeera attacked n'abatujju abateeberezebwa okubeera ba ADF tuzze abantu ab'enjawulo bazze bakolwako obutemu obutemu bw'emmundu obwakabaawo one day yesterday but one yes ebuddo does that show that security wise we are okay ekyo tekimala era ku 10 tetujja kugamba nti bwe tusekula ebinyeebwa empulunguse tezibulamu naye nezo empulunguse nkakasa basobola zisalira amagezi bo nga bali munda mu system Mityana twakamala emyezi giweze 2 kansala waffe Gumirasoni Kizito mukama muumuze mirembe bamulumba wakaawe ne bamutta kansala emiya kansala ne bamutta olwo atalina kifo kya bukulembeze kyonna ani amuwadde security ife abakulembeze bwe tuva eno ku level yaffe ne tukisindika gye kirina okubeera singa batugamba there is insecurity in Uganda buli olukya bannansi bafa bakola ki ffenna nga ababaka ba parliament namwe bannansi muveeyo tuyimirire ku street okulaga obutali bumativu bwaffe ffenna tugenda kubeera ku luguudo nga tetukulika ali ku front line oba ki ffenna tugenda kubeera ku street nga nammwe mwenyegeddemu tusaba obukulembeze bwaffe President Museveni kola kyoteekeddwa okukola ne baminisita bo obukugu bweyoleke kamera zizonna ezaateekebwa ku nguudo ezitulaba ezisobola okulaba eyabbye enkoko zisobola okulaba eyabbye emmotoka ezisobola okulaba abbye akasimu ne bamukwata lwaki teziraba atambula na mmundu bwabaawo omuwaatwa muzeeyi tukusaba kawuukuumi gw'oyogerako mujjeemu okujja kawuukuumi mu bijanjaalo tekikwetaagisa bifumba kubanga bw'obifumba bibagenda kuliibwa no kwata bukwasi katufoddi tabulako yuwe ebbali buno obuuka bujja kufuumuka bukole ki buveemu pulezidenti omupiira guli mu ngalo zo Uganda gy'oyagala okutwala mu maaso erina okugenda mu maaso nga ggwe otukubidde torch okulaba gye tulaga ensonga ya democracy yekulembedde oba yeri namba emu ku 10 points program eza NRM do you feel that Uganda muli mu democracy oba do you believe mu Uganda tulina democracy to a primary extent tuyinza okubeera nga tulina democracy kubanga essaawa ya leero ojja n'otunuulira nabana abaana bennyini abadde abeekalakaasa bano abaana abakozesa social media okuvvoola buli kimu ddembe naye eddembe lyo likozesezza ki singa okozesa eddembe lyo nga tonyigiriza mulala tetukuyinaako buzibu wiki ewedde kooti y'Entebbe yasalira omwana omusango gw'okumukola n'okuwemula President Museveni naye kyasinga okuneewuunyisa ng'omukulembeze omu kuba yaayaanira okubeera abakulembeze b'eggwanga Uganda ye yayozaayoza omwana ali mu kwemula President Museveni era bwe natunuulira ku X akawunti ye ng'olaba kwekiri era kitrendinga kitegeeza ensigo eri yeri mu kusigibwa democracy mugazi era bwe bakugamba nti gavumenti ya NRM yajja okuleetawo eddembe buli muntu akole kyayagala kola kyoyagala naye okutta omuntu si ddembe bumenyi bw'amateeka okumokkola n'okuvvoola si ddembe bumenyi bw'amateeka kola ekikuwa eddembe ng'okugenda n'osinza kola ekikuwa eddembe ng'otegeezezza poliisi ntitugenda kwekalakaasa olwaleero nga tusinziira ennamasuba nga tudda ekajjansi tusaba security bajja gikuwa naye ate bano security yabaga no ekyo kyemusabye tekigenda kubanga kikolebwa
bwe twadde tutunuulira omwogezi w'epoliisi aliko omujje yaddiddewo ekitibwa Enanga mu ofiisi baabayita abagenda okwekalakaasa ne bababuuza muli bameka tubawe security ne bagamba tetumanyi muwendo kakati bw'obanga gwe because enteekateeka eno yava ku social media so social media oyinza obutasobola kumanya nti abagenda okujja mu kwekalakaasa bali 10 oba 30 gwe munnabusujjwali eyo osobola okukkirizibwa obwongo bwo okuvugibwa social media lwaki tokozesa obwongo bwo ne but it's that social media related the security okubanga kakati eri deployed mu kibuga Kampala okweraliikirira oba okwerinda ekintu kyonna ekiyinza okubaawo ffe byonna tetwandiganye mwannyinaze mu mbejja naye kyetugamba kiri kimu notify oyo avunaanyizibwa ku ekyo bwe mba nga sinaba kujja ku TV wano nina okubeera nga programs manager buli omu akimanyi nti ngenda kubaako era ku pano tugenda kubaako bameka nti babiri entebe ensanzeewo emu singa nnyingira wano nga nyina abantu 15 tusobola okukola kyo ne ba successful tesobola n'olwekyo tukole ekintu buli kimu nga tukikoledde budgeting toyinza kukola mukolo gw'abantu 200 ate n'ofumbira abantu 1500 nati osuubira n'abanajja oba oyina 2 ofumbanga 210 oba 220 naye singa tukusanga ng'ofumbye ettani y'omuceere ku bantu 200 bakwebuuza nti mwami Nyakaana kiki ekigenda mu maaso wano ezo entamu 40 zonna ogenda zifumbira bano era bwe tuweza ssaawa 8 nga twategedde ntugenda kubeera n'abantu 20 be tugenda okuliisa ne tulaba abantu nga 1000 ne poliisi tugiyita netuyamba ku nsonga eyo Uganda enatambula tugoberera amateeka nga tweyambisa eddembe lyaffe erituweebwa ssemateeka singa tukozesa ssemateeka okugenda mu maaso tetusobola naffe ate kusenvula misuse of power nga tuwunzika eri wamu ne elimination of corruption and misuse of power quarter I think number 7 mu 10-point program but then we are seeing the same things happening misuse of power oli alina obuyinza bungi nnyo naye mu kubukozesa ate abukozesa by'okulinnyirira eddembe ly'abantu abalala oba oli awo abatali ku level egyaliko ekyo tujja kizzayo era mu gavumenti mu sigeri executive esigeri executive erinaakwatagana obulungi ne judiciary nkakasa buli kintu kyonna kisobola okutereera abantu abasinga balowooza nnyo ojja otunuulire bano abaana abamenyi b'amateeka ku byalo babeera baana b'abasentebe oba bali ababalinako akakwate olw'okuba taata wange ssentebe nja kgenda nnoole kasooli wa gundi ekyo kiba kikyamu etteeka likugamba ki gwe omukulembeze ssentebe w'ekyalo abaana bo babuuliridde otya kati bwe tuvaayo ku ssentebe w'ekyalo ow'ekitiibwa Pulezidenti Museveni baminisita bo abantu abali mu security beeyambisizza batya ofiisi zaabwe bw'oba olaba nga ofiisi zaabwe bazeeyambisizza okunyigiriza omuntu wa wansi n'olaba nga RDC waffe ow'ekitiibwa Prosi RDC talina security esobola mukuuma babuuse bagudde mu nnyumba emmotoka bagyokyezza lipooti eriwa lipooti bwe ziba tezisobola kulabika kyekikubisa ebituli mu gavumenti n'otandika okunoonya obululu ng'obunoonyeza ku ntoli na kweguya nnyo omukulembeze omulungi yandibadde ebyo byakozeeko emabega essaawa ya leero ng'ensi emuyayanira buyayanizi nti tukuleese beera omukulembeze naye bwe bulirwa okola ekintu nga kirimu ebituli bannansi tebasobola kukussaamu bwesige tusaba ebitongole buli kitongole we kiri kikole omulimu gwakyo mu kkuba ettuufu bwe tuneewala enguzi ne tukola emirimu nga tukola okusinziira ku kikyenteekeddwa okukola nga ndi wano ku mulimu nze sikola kubanga bansasula 80,000 omwezi mpa 80,000 okusinziira ku kyenkola eyo kampuni esobola okutambula naye singa onampa 80,000 nja tuuka wano ssaawa 5 ssaawa 7 nfulume ekkooti yange njireke mu ofiisi accountability ebeerewo ku mirimu gye tukola kyekijjo tuyamba kampani zaffe okugenda mu maaso n'eggwanga lyaffe okugenda mu maaso naye bwe naamanya nti nze ndi mubaka wa paliamenti nfuna miliyoni zange 15 naye bwe tulaba nga paliamenti emaze okutuula ababaka baliyo 9 budgeti okuyita Parliament kati yayimiriziddwa okutuuka weekejja yes bakansala b'e Wakiso okuyisa budget mwagala miliyoni 25 lwaki muyisa budget nga mumanyi musooka kufunamu kitegeeza ki bye tugenda okuweereza ku ground
nti oba sente zandigenze mu ddwaliro ly'e Namalere mu Wakiso oba mu Saabagabo oba Namasuba kitegeeza tezigenda tuukayo mwe mwasooka okuzirya. Tambulira ku allowance wo osobole okuweereza omunnansi. Sibula abatulabye mwami Saul. Abatulaba mwenna nsanyuse nnyo ne management okulaba nga nsobodde okujjako wano. Nsaba wano wafuuke waka nga bwe nakubiddwa akasimu n'enva Emitiyana nenzijja wano. Nsaba atwongere okuweereza bannamitiyana n'eggwanga lyaffe. Bannabusujju nyongera okubakakasa nti nze mmwe mwenze. Ku lwa busujju empya tutaddewo programu gye tugenda okugenda nayo mu maaso eyakomawo mega launch. Akomawo mega launch tukomyawo Honorable Judith n'abakooba mu mateeka olw'okuyaayaana kw'abantu services ezitalabika groups zonna nga bwe tuzze tutambula njagala bakakasa ntugenda babuulira ekifo olunaku tuteeketeeke ajja tukuba akaama ak'enjawulo. Okay, tweyanzeza nnyo abalabi baffe abalungi we bali nnyo mwami Karwanga we bali kwata budde mwebale mwenna bwe tutambudde okuva ku ssaawa bbiri okutuuka wano tugenda okuba nga tunzikire ne Mighty Drive nze omumbeja luwedde Lilian. Akawungezi k'olunaku olwaleero nja kubaawo nga nkuweereza program The Voltage. Tujja kwongera okuttaanya oba oli awo mwami Karwanga waakumiffe wali we tujja okuba nga ate tutandikira. Naye nga neebaza ttiimu bwe tukoze omukulu Ali ku camera so nga ate mu control room omwami Jeremiah Mukiibi n'omukulu Mukose Arnold Anthony mwebale nnyo okuba nga ate mukoze bulungi nnyo show eno okubeera nga omulabi waffe bwasobodde okugiraba. Mbagaliza okubeera obulungi n'olunaku olulungi tusinkane akawungeezi.